okusemba lya division yendeje yo mwaka gwe byensimbi ogujja bano bayisiza obukadde musanvu za kula kulanya bya busubuzi obukadde 2 mukaga bya bulimi obukadde 17 mukaga za kugenda ku byabulamu obukadde 10 zikole ku byenguudo n'okuzimba emyala kusana ebirala ebiteekeddwa mu mbalirira eno. Bring these documents and for this cause to approve is because of such. Wabula abakulembeze nga bakulembeddwa mu Mayor Shafik Sonko wamu ne Speaker wa Division yendeje bagamba nti ekibajja enviiri ku mutwe kwe kuyisa embalira y'ensimbi ate gavumenti bwetuuka okubawa ne bawabusa mmambiro ekintu ekyongera okuzingamya emirimu. Neewo nga ziri wansi kati ne kinnawe ne kikuwaliriza nti obadde osuubira obukadde 10 oba bakwaddeko akangeza obukadde 7 obukadde obwo 30 bwe basigaza mu sisitimu yaabwe kikuwaliriza okubeera ng'ogenda kukola kye tuyita priorities. Opportunity cost, whereby you have to leave other things aside in order to fulfill others. Wali wobi ogendo okunyigiriza, obirenga togenda kusobola kutuukiriza, nga weresa obirengo bako obolya obyenkizo, byobero tuukiriza. Bukadenga 17, limufuna ko bukadenza. Akati embere ne kule kiro obuzibu, era kintu kikosezza nnyo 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 na amaanyi. Bano balaze obwennyamivu nti ng'oggyeko okuwa gavumenti z'ebitundu ensimbi entono wabula ate gavumenti etwala ekiseera kiwanvu okubawa ensimbi olwobbo ne batunuulirwa ng'abatalina kye bakola mu bajeti yaffe. Nyinza okuwa ekyokulabirako nti bajeti musobola okuba nga mugirealizinze by mwezi nga gwa kusatu oba gwa kubiri mu kwegamba kiba kitegeeza obuzayo emyezi ena oba ng'omalako financial year. Naye sente zirwa mu gavumenti ekibayo tulina ebintu byetwatekako essira naye bw'otunuulira enkola yabyo nenge gye bibadde bitambulamu eslowinzeemu olw'ensonga nti akasente kakolaki kalwawo osooka kwegayirira sente zimanya ziyite ewaani zimanya ziyite ewaani ministry eva ku ministry zigenze ku disitulikiti eva ku disitulikiti zigenze mpaka ku municipality zivudde ku municipality zisooke zijja no gye tukolaki gye tuli kati ffe ba end users abafuna sente ezo tukaluubirizibwa era kikosezza nnyo ddala mu financial yakozeeki ewedde. Wano Shafik Sonko wasabidde gavumenti okuzzaawo enkola ya buli kitundu okukozesa ensimbi ze kitoloozezza mu misolo gyakyo ng'oboolyawo kyakwanguyizaako emirimu mu gavumenti z'ebitundu. Gavumenti z'ebitundu nga bakwata emisolo gye tujja mu bantu ne tugukuŋŋaanya mu Wakiso District ate ne bagenda ne bagukozesa ekiryadongo. Ogusanga gwe guzimba enguudo zeeyo gwe gukola kinenga mwena abaagusoloozebwamu. Mukyalinze bulinzi paka lugunaddanga ne luguzze wennyini gujjanga mukendeezeemu nga mukwatemu. Kale okusoomooza okwo kukyaliwo tetumanyi ani avunaanyizibwa kubanga Minisitule ya Finance tugiwandiikidde amabaluwa mangi ekulaga teyina nnyo buvunaanyizibwa ku kyo wabula kabineeti esalawo. Paalamenti ekidisikaasinzeeko neeragira n'okulagira nti sente zonna eziva mulako gavumenti zibeerenga zisigalawo era zibeenga zikola mulako gavumenti sezo mwe baba bazijje kyagaana okukolebwa. Sonka atubulidde ebimu ku ebyo basobodde okukola mu mbalya y'omwaka gw'ebyensimbi oguli mu kukomekkerezebwa. Kyo mwaka guno gwe tumalako ogw'ebyensimbi bingi tusobodde okubanga tubifunamu ng'obuwanguzi ekisookera ddala tusobodde okuzimba ekitebe kya division eyendeje kubanga wano tuli mu kupangisa feezi yaakyo esooka yawedde. Okubiri ekibaddemu eky'amaanyi tetusobodde okumiitinga the basics mu service delivery. Tugezezaako okubeera nga tereeza enguudo zaffe mu division eno eyendeje enguudo ez'enjawulo zikoleddwako kubanga zirimwa. Ono agamba nti singa gavumenti ebawa ensimbi nga bazisizza mu mbalirira kyakuba iwewulako ku bizibu ebimu olwo mu mbalirira eddako osanga bakukola ku bizibu ebirala. Shafik Alfad y'abaddeyo ku Radio TV amasukkulumu. Bw'otunuulira sekita eyagenda tujongeddemu ku kasente okulaba nti at least tusobola okuganyulwa mu bantu bano abakadde abavubuka abakyala tuprioritizing emirimu egyabwe gye bakola.